Kulira mukatale kennakawa betemye mwebwa ibibiri ngentabwe vudde katala akali wabweru akamanyiddwa nga akabasajja balaba kebagamba nti kabamazeeko emirimu. Ensawo nditundira mwezi mulamba kyokka abantu abeeri ku luguudo batunda ensawo nga 4-5 olunaku kumakya kuva kumakya paka olweggulo omuntu n'atunda ensawo 3 ez'obutungulu anibakwata sente ne bagula ebifo byabwe. Nisigala byere eba bikolera teri bakasitoma bona baddeeri abasuubuzi bonna abamu ku basuubuzi abakolera munda mu katale k'e Nakawa bagamba nti tebakyafuna baguzi olw'abamu ku bannaabwe okudduka ku midaala gyabwe gye balina mu katale munda ne badda ku luguudo olwo ne babamalako abaguzi nga kati baagala KCCA ekaggyewo okubanga embeera ebakaluubiridde. Abeeri ku kkubo tebasobola bajjayo ate ffe ab'omunda ffe be bakyunya muve mu kkubo ate eri ku kkubo gye basinga ku meeni omuntu. Abantu abali wabweru tusaba baveeyo kubanga emidaala gy'omunda baagita ffe abali munda tetukyakola ebintu tudibyabidibya endowoozo obiraba kubanga ffe abasinga osasula mu n'empooza ate tetukola bali tebasasula bakolera bwereere so ffe twagala KCCA bali abantu abakukuba ekoleki ebagyewo akatale keekano kano akali munda ke katale k'e Nakawa akalisi katale. Kyekiwayi ky'abasuubuzi abakolera ku kkubo nga bakulembeddwamu ssentebe waabwe Sulaiman Kakembo bagamba nti bonna baasasuladde emidaala gyabwe munda mu katale kyokka ne batagifuna nga kino kireeseewo n'emivuyo mu bukulembeze bwa katale. Eyo munda teri bifo ffe tubeera wano ne tweyiiya esaawezi 3 ne tuvaawo abamu ne bakola ebirala ne bana abasuubuzi abalo nti tolina woyinza kubateeka olwaleero njo ng'oyagala bagende benjere ku nguudo babagamba kubeera mu butale bamala okola 7-3 ne bawummula. KCCA muvunaanyizibwa waabwe n'enoonya ssente n'emaliriza ebizimbe ebiri ffenna tujja kubiyingira kubanga ffenna tulina amaduuka gaffe n'emidaala naye nga tebannakola ekyo abasuubuzi bakyayibeera wabweru kuba basinga obungi baserize bavendors eri wabweru eri mu 7 ate abali munda bali mu 10 nga 2 ate bo abakulembeze b'omu katale munda nga bakulembeddwamu amyuka ssentebe James Sebaggala mu lukuŋŋaana lw'abamawulire bategeezezza nga bwe batagenda kuddamu kuwa mpoza okutuusa ng'abali ku kkubo bajjiddwawo. Kati tukyakolera ddala abasuubuzi bona bakola batya bagenda wabweru so tubadde tusaba tuno akatale kakome omunda wabula nga kansi etusuubizza nti abantu abo bagenda kukolawo paaka wabula mu kukolawo paaka ate yaterezawo butereza abantu bakolerawo buki bukolezi ate ng'abantu abo omusolo gwe bawa tegugenda mu gavumenti wabula abantu beno munda bawa omusolo gugenda mu gavumenti. Stella Nandaula ne John Bagenda BBS Terefaina Gambo Zemudidori.